CBS chechimu kubitongole vya Ssaabasajja Kabaka ebyasookawo era eno yakwata omubabira abantu bonna naddala mu Buganda ne Uganda olwa program zaayo enganzi ate zisomesa. Kino kyawaliriza abawuliriza nga bayambibwako abakulu ya CBS okuteekawo ekibiina ky'abawuliriza mu bitundu eby'enjawulo ku mutendera gw'ebyalo. Kyokka ebibiina bino bivudde ku mutendera gw'ebyalo nga kati bizze ku masaza era ng'olunaku lw'eggulo abakulira CBS babadde entebe mu kutongoza ekibiina kino ekituumiddwa CBS Fans Club Busiro. Senkulu wa CBS omukungu Michael Kawoya Mwebe nga yabadde omugenyi omukulu era nga yatongozezza ekibiina kino atendereza ebibiina bino olw'omulimu gw'ebikola naddala mu kutumbula leediyo ya Ssaabasajja wamu n'okuwagira enteekateeka za Buganda ez'enjawulo. Kiseera kino yeeyubula yezzabujja naye nga byonna byonna esobodde okubituukako olw'obuwagizi bwammwe ng'abawuliriza baayo ate ng'abaddeyo okukubira ne muwagira enteekateeka zaayo zonna ez'okumpewo n'ezitali za kumpewo. Kyokka omuloodi w'ekibuga ky'Entebbe Dipo Kayanja atendereza nnyo enteekateeka za Ssaabasajja eziyambye abantu nga ne leediyo eno mweri, bw'atyo n'asaba abantu okweyongera okugiwuliriza. Tuli mu kaseera nga leediyo nnyingi era leediyo okubeera nga nnyingi oyinza okusuubwa ebintu eby'amakulu ku leediyo CBS ate n'owugukira ku leediyo endala. Awo nno kye tuva tusaba mmwe aba fans mubeera saale okubaako pulogulaamu ze mukkaatiriza wonna we muwangaalira abantu bazimanye. Era akubiriza abawuliriza ba leediyo eno okunyweza ebibiina by'obwegassi nga CBS Pewosa kubanga ly'ekkubo lyokka ery'okwekulaakulanya. Ebyenfuna by'eggwanga naddala eby'omuntu wa bulijjo byali waggulu nnyo mu biseera lwe wabeererawo ebibiina by'obwegassi Masaka Union, East Mmengo, West Mmengo, naye ebyo tebikyaliwo. Ekintu ekiyinza okujuna omuntu wa bulijjo yeteekateeka ey'obwegassi nga tuyita mu Pewosa. Yalondeddwa okukulira ebibiina by'abawuliriza ba CBS e Busiro Ismail Lutaaya yeeyamye okukulaakulanya ebibiina bino byonna ebibiri mu Busiro wamu n'okutandikawo ebibiina ebirala mu bitundu bya Busiro eby'enjawulo. Ndi mukakafu sinnonja kweyongera kata ebibiina by'abawuliriza bya CBS Fans Club biri mu Busiro nsobola bateekateeka obutekateeko n'okwongera okukulawo amasabi magombolola gonna agakola Busiro. Omukolo guno gwetabiddwako ebibiina ebiwerera ddala 7 okuva mu bitundu eby'enjawulo ebikola essaza lya Bbeene erya Busiro. Farida Nakaiza ne Hakim Sali, BBS Terifaina, agesigika.